ate mulimu n'abantu abalina obudde kati kyekino abamu abantu atalina mukwano gwa mpala oluusi watera okubeera okucankala n'omuntu gwabakwataganye naye watali nsonga omwami n'ava kantu katono nnyo n'acyankalana omwami n'akulaga nti no takufaako omwami mu ntandikwa yeyakunonanga yeyakwetwaliranga ku mulimu yafikisinganga obudde bwe bigenderedde bwe mutandisa okwagalana ne mumalirizaako akaseera ne bigenda nga biseebengerera ekyo kyonna kitunuulire nti mulimuko abantu abamu wano mu ntandikwa ng'oyagala nnyo naye ate omukwano genda nga guseebengerera twakuleetera love booster gwe bayita omuvunnamira byalo activatinga upgrading ekintu ekyo obeere ntino system yonna omukwano gwammwe ogwa upgradings ogutaddemu nkebe ekirungo tu abakyala mukozeeko okwo kumuwoomya kyetuyita luganjo akantu ako akatono ako koolaba omanyi waliwo ko obuntu obumu abayimbi abamu abayimba ne bagamba nti ebiba bingi waliwo ko omukyalo omwe yayimba n'agamba nti nno buli lwolifuba okulaba nga weerunga n'omwami gyali kumukwagala abakyala beefaako ate n'abaami bakola ki beefaako so nja kukubiriza ojje ono n'oluganjo ono ne buli kimu tujja kubeera nga tusobola okukwataganya mu mbeera yonna onagamba kojja kintwalidde ebbanga ddene nga ndina omusajja naye talina kye yali ampadde era ne bwe tubeera nga tuli naye akulaga nti nno okugjako okufa ku baana be naye nze nga maama waabwe tanfaako kojja ndi mukyala era nina okufiibwako naye ng'okuva edda nedda sirina mukisa gwa kuweebwa ate oba okitegedde nti toyina mukisa gwa kuweebwa okuva edda nedda tokyogedde nti kitandise kati nedda ogamba okuva edda nedda toyina mukisa gwa kuweebwa meaning that oyina kunaaba kyogo n'ofuna n'empeebwa luganjo kubanga toyina mukisa guno gwa kuweebwa ekyo bba abantu njagala mukyerabe mulimu omuntu alina omukisa nakugamba nti ze bwe mbeera n'omusajja omukisa aba nagwo era bantenda omukisa naye te nga omusajja okukwata emitwalo 10 oba akakadde akakuwe nga tasobola ate nga akalina to make matters worse ekisinga okutuluma ffe abantu abamu balina n'otunuulya n'ogamba gundi alina access ekwata miliyoni 5 nazimpa nenkola edduuka naye ng'olaba nti no tasobola ng'olina kumala n'okukuwa emitwalo 10 olina kumala kulimiikiriza nnyo n'okola otya so tetuganye nti no lava etambula na sente naye ate kwenda ku makyala bw'omukisa gwo following omukisa gwo mulimu abantu abamu nga bizinesi lwetatambudde mu wiiki najja n'anaaba ekyogo n'agamba nze sisobola kutuula nga bizinesi yange tetambula ne mulimu abeefaako n'alaba nti no bizinesi tetambula ewaka wasanga omusajja alina buli kimu mulunda enkoko n'otunuulira ewaka nga mutandise n'okubulwa omunnyo ewaka nga mutandise n'okubulwa nusu emitwalo 10 ekigamba for emergency nti senga omwana alwala oba omwana singa tufuna ekizibu ekiri agent esente zisobola okubanunula naye ate n'ozingako emikono n'ogamba akantuule so tekiriyo ng'omwana omuwala tukubiriza nti omuwala gwoddabiriza ensawo ya bbaawe buli lwolirabanga ng'omukisa teguliiwo finding a solution okunoonya embeera yonna esobola okukwataganya so gwayagadde okwogerako nange essimu yange eri 070 4 45 93 070 4 45 93 essimu yange eyokubiri eri 077 45 93 essimu ezo nga bwoziraba zeesonzemu so tulina n'essimu etugatta ffenna nga abakimbo wa Research King Can Training Center essimu eno nyini gyobadde osindikako message oba gyosindikako message essaawa zino essimu eno gikwate nnyo lwensonga oba oyagala kuleetera ddagala oba waliwo eyakubirako okwo ku ssimu endala n'agwamba nti nno nze Kimbowa oba olina akulimbalimba n'akugamba nti bannange nno nze nkola ne kojja Kimbowa njagala nkuleetera eddagala oba nkole bwati gwe bw'atuukawo gwe tomukaayanya gwe ng'omukubwa akubira essimu ng'omugamba yeggwani nti nze gundi nze Kimbowa gwe olutuukawo ng'okwata kaca ng'omugamba kankubire kojja eno yessimu oba ogikubyeko ssaawa 8 gwa kiro oba 9 oba 11 oba mmeka ebeerako obudde bwonna kubanga emergency line yaffe wokubira wonna era nawe nti nontuuse mu paaka njagala kundetera ddagala wano eno ye password yo yessimu ekonfaminga byonna kubanga yessimu egatta byonna era essimu etava ku lusegere so gisevinge mukana akaseera eri 070 93 0485 070
93 085 onagamba kojja nze nakozesa ku masturbation ndi wa myaka 17 nkoze ntya ndi mukyalo Luweero ojja kugenda ku branch yaffe y'obulenzi osobola ofuna eddagala onagamba kojja ndi Kakiri naye nandiyagadde okukeeraawo okunaaba ku kyogo Kakiri ekyogo kibeerawo yes kibeerawo tetulina kiriniki yaffe yonna etabeerako kyogo kwata emitwalo 2 n'ekitundu genda naaba ebyogo 3 gwasobodde okugulayo okwo ku Luganja asobodde okugula ku Muvunamirabya asobodde okugula ku Mikisansangwa jangu ofune ate era nammwe nti bizinesi tetambula sibeera na ssente siweebwa mulimuko abakyala bamu akugamba nti siweebwa because tolina mukono guweebwa sibeera na ssente because tolina mukono gwa ssente sibeera na kino nakugambye bwomala okunaaba ekyogo tekirina nsonyi gye zikwasaako okunga nti kojja mpaayo musulu 10 era twakitandise ne tugamba nti omwezi guno buli muntu yenna beerako n'akasente ak'omukisa mu nsawo eyi tambulirako ko mu wallet n'olukumi kimba wali wakuwadde oba teekako ko mu bizinesi eyoga nti nsuubulangano okuba capati luteekemu olabe embeera gye nebeera ng'esobola okutambula n'olwekyo mujje munaabe obujjanja bumanyi bulungi nnyo olunaku olw'enkya jangu okwataganye taayisa omukisa lwanirira omukisa onagamba kojja I love my man so much but he doesn't care even when I do things for him yet we are now have 3 children what can I do yet I'm not working because he keeps on telling me to give me money for capital for so many times but he doesn't actually just come to the clinic direct nja kubeera nsobola okuyamba onagamba kojja nacho V-Power Extra ekola etya nacho V-Power Extra lyeddagala eryongeramu amazzi era ng'omukyala yenna badde toyina amazzi obwagazi toyina na buli kimu kyonna osobola butereevu nnyo okubeera ng'osobola oddikozesa dakika nga 15 zezibulayo ndabike nga nva wano how much is the medicine for pressure actually just come to the clinic so measuring pressure yo tujja kusooka okupima pressure tulabe pressure yeryetya pressure yeryetya bwebeera waggulu ennyo tulina eddagala lyetukuwa nosooka n'olibeerako nga buli naku onywako okumala ennaku 14 pressure nesooka neddamu nenormalize nga then netukukubiriza tuyina diet gye tubateekako mmwe nga mu abalwadde aba pressure si buli kintu kyonna kati siringa abalwadde abasukaali omulwadde wa sukaali mulinako ko diet gyolina okubeera nti no mulimako ebintu ebimu gwe byotwala mbuno anze kino oluusi na diet kati ngaakawunga ako kalimu a lot of starch omuntu obwagunje no tasobola kubeera ng'akola ki buli lwoliraba pressure yonge eyambuse waggulu wa 40 nebeera ng'eri 40 oba 90 kitegeeza nti netandise ng'eri waggulu negenda mu 15 simanya 18 pressure tusobola kubeera webolaba nti no akugamba nti no sirina maanyi sirina buli kimu kubanga bwegyenako engeri gyekwataganya n'okutisorganizinga system obusimu obw'omubiri sukaali notuuka n'okiraba nga sukaali ali mu 16 ababulala n'agenda n'alinnya paka mu 20 neera ng'okisirikidde so zino entula katunkuma nnungi nnyo sukaali osobola okubeerawo ng'olina sukaali naye nga teriiyo muntu yenna nga ne bw'omugamba nti no gundi oyo alina sukaali akiwakana ninga bakulaba kola bulungi nnyo emirimu gyo otambula bulungi omubiri muguwe ki jangu tuwongeremuko immunity jangu tuwongeremuko mulimuko eddagala eryongeramuko CD4 mubiri mulimuko eddagala eryongeramuko abasirikale b'omubiri nobeera ng'omubiri osobola okugukozesa exercise zonna gusobola otambula obulungi gusobola otambula mu buli mbeera yonna negwereka kugamba nti ate munange nze ate buli wentambula bwenti ate buli wenkwataganya kino nze ate buli wentuuka wano nti naate kino nga kyagaana omubiri gugwo obulamu bwe bugagga buli lwolibeera omulamu ojja kuba mugagga lwansonga ntoyinako mulimu akyegomba ffe twogera nnyo nnyo n'abantu n'akyegomba naganze kojja nembeera n'obulamu obubwo neŋŋamba okolanga kyuma n'omubuuza lwaki akulabye essaawa zino okuva ku lwokutaano tuli wano tukola enkeera ajja kundaba nkole paka kuva ku ssaawa 5 paka 7 era ku lwokubiri akeere ku kiriniki yaffe ku ssaawa 12 ansangewo nga tandabyemu elementi yonna yakusumagira tandabye nti noba ninakooko ekikedde ku makyambu no kikyankalanyiza kino so gwe omubiri gwonna oguli nomo bw'orestinga for 5 hours zigumala bino byonna bemuddamu ne gwebaka n'osumagira abalala n'akola sexi n'abeerawo bw'ati n'akutuka abalala nga ne bw'omugamba nti notambula abalala omutima ne gukuba ne gukola gutya so jangu ku kiriniki yaffe wakaliga osobole okutulaba lunaku olw'enkya mulumanyi bulungi nnyo obujjanjabi bwonna tubeera ne badoctors tubeera nange kenyini kojja kimba wasibulawo ennaku zino twakyongeramu nti no kati tulinako ko Dr. Frank
Dr. Frank yatukira ebyuma ne babituwa bujja ntino bino njagala keberamu ko pressure genda basooke bakebere sukali wange ali ategenda tusobole okujjanjabira ddala ekintu nga tukitegedde kiki ekireetedde okubeera ntino system y'omubiri gwe tetambula bulungi nnyo munda tusobola okumanya nti kati rotation y'amagi kubanga bamu kumwe mwekwasa ng'ozaala neno otandika okgenda neweepakira ebidagala naye ng'ozaala ng'oli mukyalo ozaala nga mwami yalina problem nga gwolina twalira eddagala nga spam counts zakendeera so mujje musobole okukwataganya onagamba nti nokojja I have practiced masturbation for 5 years but I'm now addicted what can I do actually you just come to the clinic direct otulabe tubeere nti tusobola okwogerezeganya naawe tujja kubeera tusobola okweddagala erya THT oba libayita total hydrotribulation ogwawesa emyaka 5 okwambuka waggulu tulina eddagala lyaffe erya power mix weriri lijja sobola okuyamba kojja I love my man naye appetite ya sex ntono n'omusajja alowooza ninayo omulala nkole ntya ojja kujjono ne musanyusa appetizer drink ecupa ekyo kyolaba ku ludda olusembera ddala ku display yaffe eyawaggulu ekyo ekiringa omutali ddagala eyo musanyusa appetizer drink onagamba kojja gyebaleko okola kubanoonya nze tone entebe bw'oba onoonya leeta ekifaananyi kyo obajja ng'otuukirire oba genda ku outlet yaffe okubayita ababiri bantu baffe abokubayita ababiri branch yaffe werinzigule abewobulenzi mugende mwejjanjabe ekakirise nga Mariam yazze mugende mwejjanjabe mwenna abantu baffe abekatiri abaludde banga mutukubira kino na kino senga Mariam jali mugende mwejjanjabe abantu baffe basinzira mu bitundu eby'emityana Mukama Katonda yayenukudde essaala zammwe this real Wednesday olwokusatu luno enteekateeka zonna ziwedde ku makya okuva ku makya ssaawa mpaka ssaawa 6 gye tuli mujje mubeere nti musobola okwejjanjaba saate n'abantu mwenna abasobodde okugenda nti mukono ku lwokuna ngenda kubeerayo nze kennyini kojja Kimbowa nyongera okubakakasa nti ku lwokuna luno kivudde mu kamwa kange ku lwokuna luno gyendi okuva ku ssaawa emu ey'okumakya paka ssaawa 8 bwesukka ssaawa 8 tojja kundaba netekigaana genda nkya kwejjanjaba tekigaana lwakusatu genda kwejjanjaba tekigaana nnaku zonna kubanga kiriniki yaffe gyeri emukono ate era ye manyanga yeddirira kiriniki yaffe yewakaliga mu facilitations bwetukolera bwaffe genda emabega wa dipo ya Pepsi oba gwe buuza dipo ya Sem bw'otuuka mu Antony wonna buuza nti mbuuza dipo ya Sem oba dipo ya Pepsi empya kuliko eriraanye Kampala Cement emabega waayo bwe weetolola bwoti ekikuba ekyo kolamu kakaavu katono nnyo nga weetolodde emabega waayo tambula obuuza nti mbuuza ku kiriniki ya Kojja Kimbowa bonna bamanyiwo ayagadde okwogeramu nange ng'obuzeebuze essimu yange eri 0705 93 0485 0705 93 0485 eddakiika nga 5 ziizo zezibulayo ndabike nti naate nsobola okukwataganya okuva wano n'olwekyo nsaba nti no weeteeketeeke tandika okuteekateeka amasimu tandika okuteekateeka byonna gwasobodde kuba ezo essimu eziri mu bbulu eno essimu esembyayo nkaaga munya senga Jojo mulaba ali wano ali mukwata amasimu ago kubako kola appointment ne senga kola order naye ajja kuba nti no basobola okukwataganya n'okuyamba mu nsonga zonna Kojja ya big stomach and nakawa what should I do to reduce it actually just come to the clinic direct ojja kubanga osobola okubeera nga tukuyamba onagamba Kojja nze bwenywa ku mwenge nfuna obwagazi bungi nnyo naye omusajja alina otulo actually lwaki bujja omaze kunywa mwenge era naawe ojja kujja kennyini tulabe nti no tusobola okuwa eddagala ng'oba onywedde oba tonywedde obwagazi bwe busigalawo nga sisitimu etambulira ddala bulungi nnyo onagamba Kojja alina omuwala gwenjagala naye simanyi kukwana nkole ntya ojja kujjayo no n'akafanso nyina omuvunnamira byalo onagamba Kojja nze njagala looko nkooye obwensi bw'omusajja obutalinaako kye tuzimba Kojja tulina abaana 3 tukyali muzigo gwa 8,000 naye omusajja tekimugaana kudda ku makya n'akyusa engoye n'addayo okumala wiiki namba ate nga ne ssente zaleka waka kulekera 3,000 Kojja tukoze tutya okujja kujjayo be bano betwagalira ddala okusiba tannatuuka ku geeji etandika ebyo 1 tetujja gamba omanyi okwagala sigamba nti miki naye ate n'obwenzi obungi ku spendinga
kubanga ne bona agenda eno you spend. Kati oyina abaana basatu mukyasula mu muzigo gwa mitwalo 8 tetuganye lwaki ogenda noga nti kanonoze kino bw'aba omukyala yatatuukiridde mutereeze osobole okukwataganya byonna nawe otuukekoko mugeji bwenatuukako mugeji eri waggulu nogamba nti nno kino tetuganye ate era nakyo we don't advise tetukyadvising kubanga buli lwobeerawo osobola okutereeza munno nakuwa kyonna kyokola ki kyoyagala so mujje musobole okukwataganya onagamba kojja how can I get THT? I'm Bushenyi. I'm from Bushenyi. Winnie, you can call me after the program. Osobola okunkubira after the show. Nja kubanga nsobola okulaga engeri kijjo osobola okubeera nga tusobola okusindikira mu ddagala. Actually we deliver. Mu kifo kyonna ekyeggwanga ky'olimu tusobola okudelivalingira. Ngenda kubasibulira wano nga ngamba Dunda atalundira mpeera agira akyalunda. Thank you for being part of the show. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale abantu baffe abasinzira emitala w'amayanja nga mutulaba ku YouTube. Bw'ogenda ku YouTube teekamu ekigambo Kkojja Kimbowa ojja kuba osobola okulaba programs zaffe zonna nga bwe zitambulira ddala era nammwe abatawanyizibwa mu nsonga ezimu oba endala. Nyongera okujjukiza nti ku malwaliro gaffe gonna kati facilitation 218 facilitation we ziri bulungi nnyo. Bw'ogenda ku ludda olw'ensusu Mama Nimu Beauty Center weri okubeera nti no basobola okuyambako ku Mama Nimu Beauty Center bakabaka bansusu oyagadde kulayiteningamu oyagadde kulabika bulungi oyagadde buli lugoye lwonna era kodi yaffe ojja kuba ogiraba nti nno yembeera gy'osobola okubeera ng'osobola okukwataganyizamu nammwe abantu abamu abalina ebizibuzibu ebyenjawulo nga bikwatagana na nsusu oba ku figa yammwe. Bino ebisambi byayokebwa, nina stretch marks, nina mugaba asusse, sirina kino. Abantu baffe ab'e Masaka mugende ku klinik mwejjanjabe Masaka awo mu Nnyendo. Masaka mu Nnyendo gye tuli, Embalala gye tuli gyenda okuliraana Balya Plaza n'abali mu bitundu byonna ebirala eby'amawanga otukubire bukubizi okole order naffe ku outlets zaffe zonna tujja kuba tusobola okubeera nga tusobola okukwataganya. Teriiyo kintu kyonna kikugaananga muntu wa bulijjo kubeera nti nno bwekolako kuba clinics zaffe ziri private togenda kujja nti nno bino bya lukale era olaba omuntu omu ku omu tulaba omuntu omu ku omu togenda kujja bino nti nno kukola ki ate era buli muntu yenna bw'oba ozze following line yo beera nti nno osobodde okukwataganya. Tuleke gamba kino n'ekyokulala mutuwe obudde ekyo tujja kibasaba nti nno bw'oba ozze tuweeyo akadde mukwano nja kikusabanga nze Kimbowa tuweeyo akadde. Mulimu abantu abajja nakubakusa n'atambula n'agenda abeera yakatulawo eddakiika ng'emu asanzewooko abantu bangi so gwe at least bw'ojja ng'olinakooko ekintu kyonna kola ode ekiro kino oba kuba essimu ng'ojja ogambe kojja bantegekere THT nzija bantegekere eddagala ly'amazzi nzija bantegekere ekyogo siina budde ekyo buli lwokuba essimu n'obeera nti nookoze oda kyebulaba abasinga obungi bw'otuukawo tugamba bugambi nti gwe gwatukubidde weekawempe nti ye gwe Shadia kasita otuuka gwogamba bugambi ali reception nti nze Shadia akubye nga nzija bakuyisawo buyisa kubanga obeera watuwadde dda odayo ne tugitegeka so n'ebintu ebirala. Nyenda kubaga nti tukola ku bya family planning ey'Ekiganda tukola ku byekukyusamu nko ku nzaalo bw'oba badde ozaala baana balaboka oba ng'oyagadde kuzaala ku baana balongo ng'ate tewaliwo bukwakkulizo bwonna. Nammwe abalina endwadde endala lala zonna mutandike okunkubira essaawa zino actually mbasiibula kati nga mbagamba tandika okunkubira essaawa zino enkya kwetuli wano mu puroguramu yaffe okuva ku ssaawa 5 ez'ekiro paka essaawa 7 kwetuli wano tewerabira ate otugira ku puroguramu omanyira obujjanjabi n'ebintu ebimu ebikwatagana mu buzibu mukwano so gwayagadde okwogerako nange essimu yange eri 0704 45 93 50 0704 45 93 50. Essimu yange ey'okubiri eri 077 era 4 45 93 50 0774 45 93 50. Essimu endala eri 0757 zonna tandika ozikubako kati ngenda kuba tuzikwala 0757 61 90. Essimu ya Senga Omumbejja Nassolo essaawa zino agirina oba senga jjojo kwaba senga gwoyagadde okwogera naye be balinjirina kati eyo esembyayo 64
eri 0753 58 31 0753 58 31. Mpozi nange simu yange eno yenyini jenirano mu ngalo yenyini gyobadde osindikako message tandika ogikubako esaawa zino njirina eri 0705 93 0485 namwe abagadde obbaleetera eddagala na buli nsonga yona gyeyagala okubuuzaako abadde bakubako nga mbajjako essimu eri 0705 93 0485 0705 93 0485. musule bulungi tulabagana olunaku olw'enkya mutandike okunkubira amasimu essaawa zino twogerezeganye. musule bulungi mweraba. Nalwawo kale na bulwi nalwawo kukusanga nalali nasubwaye navuyo yonna kalemawa nalwawo kale na bulwi nalwawo